Stephen Kiprotich abadde ayitiddwa ng'omugenyi omukulu ku ssomero lino ng'ennyumba yagye agenda ejaganya olw'okuwangula engule y'ebyemizannyo omwaka guno mu mpaka z'ennyumba ku Luzira Secondary School. Bw'abadde yakatuuka asimbye omuti oluvannyuma ne yeetaba mu kwokya omucomo wamu n'okwasa ebirabo ttiimu y'omupiira eyabali wansi w'emyaka 15 eyawangudde ekikopo kya Kampala District wamu n'okusala keeki okugabula abantu ababaddewo. Kati bino byonna ekibadde kigendererwa bebaana okuggyayo ebitone byabwe n'okubaagaza ebyemizannyo era obaoliawo nabo balifuna emidaali mu maaso ng'ono naye bwe yakola ejya Olympics. Mu ngeri emu empaka z'omupiira okujjukira yaliko kapiteeni era omutendesi wa Cranes omugenzi Paul Edwin Asule zituuse ku luzannya lwa quarter final. Enkya ttiimu y'abagusamba KX International ya kuzannya K-Smart kusawanyeza okumakya misaayi na kivuba ate nga Bright Stars FC yakutunka ne ttiimu ya mutabani w'omugenzi Segota FC ku ssaawa 10 ez'olweggulo ku kisaawe Kazo. Ku Sunday Kazo Angola yakutunka ne Red Stars ate nga Kazo 11 yakutunka ne X Mbogos nga gyombi ijja kubeera ku kisaawe Kazo. Namwandu Margaret Nasimbwa Hasule ye ssentebe w'akakiiko kategesi era ng'empaka zino ze zisoose okutegekebwa okujjukira omugenzi kati emyaka 8 bukyava mu bulamu bw'ensi eno.